ku Uganda lifestyle nze waswa imani lumu mutyaso ya mule bulungi. Robin bamwita Robin Roberts Robin ngono yepa wa boyfriend wa mukuru amanyikidwa nga Zahara Toto avuddeyo n'atabukira ba haters mu baita ba hera ba haters oba abatayagaliza abamuleetako akanyambya jjula briefly akayise wa muluganda bwekivunulwa abanono bigambo byali bitasa okuyitingana oluvannyuma lwa gear ne love waguru gye yatandikira Robin Roberts n'omukulu Zahara Toto nga babeera bonna sente bazijja bonna bandali z'ensimbi babeerulwamu omukwano waguru wamu nga guli high in the air. Naye weeks ezenga zitambula ezenga ziddakawo omukulu ono Robin Zahara Toto abadde agenda ku vacations ezenjawulo week out week weekend ezenjawulo agenda ebyenjawulo nenge ebifo byagendamu abeerawo yekka era nga talabwayo na muntu yenna gw'atambula naye okusinziira ku watunuulizi n'abenoonyeza ebyabwe nga bw'otumanyi otutagwayo sife mwe ekitegeddeko abasinga mbeenya ku mikutu ogwo nga musosonkereza nonoli ate bwenkola assumption zaabwe kati nga abantu beebuuza kiki lwaki ennaku zino Zahara efort portal yali yekka kyokka nga leero baasimba troops yasimba okugendaku yatambulanga n'omukulu Robin Roberts nga kiraga laboway buli kimu ky'amaanyi kati ng'ennaku zino buli wabeera pati zaabeerako Robin Roberts tabirako omulabayo bw'omu ebintu tuwe bityo byatabula abantu ebigambo nina okuba nga biyitingana nga bigamba nti wali engeri Zahara gyatatera kumuyolera mu bufumbo ayinza okuba nga ne wa Robin Roberts yatagaledda nga yadduseeyo wanatu Robin Roberts avuddeyo n'agezaho okuba nga anyola ku nsonga zino n'agamba abantu bannange munneesonyiwe agamba nti ye yakwana Zahara ng'akimanyi Zahara is an entertainer oba musanyusa oba kitegera amanyi nti Zahara aba ne program ze Zahara yasoma kubeera DJ TV presenter MC kudigiza abantu kiregeza program ye eina byemu okola ye nga Robin Roberts yayiga kukola business nga bawulira nti aina University of Pain gym aina saako ne bet gyakwasaganyana n'emirimira gyakola agamba nti buli omu alina skedi y'emirimu gye agamba nti kubeera nga tekyatama na Zahara nnyo kiraga nti Zahara abeera ku mirimu tayinza genda nga bamuleebeeta buli wamu ate naye abeera bize ku businesses ze okusiza ku Robin Roberts agamba nti ye yakuwana Zahara ng'omuntu era gw'ayagala so si byakola ate alina okurespectinga Zahara byakola kubanga yamwagala lwekyo yamusanga TV presenter yamusanga celeb yamusanga MC yamusanga DJ yabimwagala nga bwali tayinanga egyenza kumujja ku mirimu gyakola. Robin Roberts agamba nti okubanga tamala Zahara si musango tebalina kubeera wamu buli kiseera kubanga Zahara alina byakola ne Robin Roberts alina byakola era agamba nti bwewuma amaliza bizinesi ezimbuli obeddembe they meet and they do what they have to do nga ba partners they do anything they feel like okuba okwesanyusa beesanyusa bwekuba mukwano bagukola buli kimu ekibasanyusa bakikola bwabeera ng'ali ne Zahara we naye wanabeera ku business buli omu aba amuvinga amakubo ge era luma bagenze kunoonyase n'agamba nti bane mumugyeko emimwa mulekeraho okumuyingirira mulekemera omuteekako amaaso kubanga ye gwe yakwana amumanyi yamukwana akimanyi nti alina okutambula alina okunoonya sente alina okubeera mumakubo ag'enjawulo so si kubeera nga amutambulizaako amaaso buli kiseera so n'agamba nti abantu bwenna abalaliso okubanga basuspectinga nti wandibawo obuzibu wandibawo okwawukana no please ye ne Zahara Toto bali bulungi bali oke tebalina kibasumbuwa just emirimu gye gibafudde bize buli omu n'abeera nga alina okugenda maaso n'okuba nga anoonya ensimbi kubanga lwomwe n'okulabirira famire Zahara alina abaana be banna balambirira balabirira saako no Robin Roberts na famire ate nga balina ekibagara so n'agamba nti byonna ebiriwo laavu yabe ekyali wakulu tebwanga ekyali clear.